Jeno Museven asinka nyabataka ba Buganda mu State House. Aona abawadde ettaka alibagulidde mbu bazimbeko ekizimbe ekyebyenfuna ekyebyobusuubuzi. Era n'abagulirawo ne sako n'abatamu obukadde bibiri. N'abagamba mbu era ayagala bamuyambeko okukakkanya abazzukulu eyo gye babeera gye bawangaalira nga batandikawo zi model farm bayigiriza abazzukulu okulima era abazzukulu babajje mu by'okwekalakaasa babayingize endowooza mu binnimiro mbu abazzukulu ennaku zino beetala bwetazi beetawula bwetawuzi tebalina byakukola balinga batalina mirimu munoolwekyo abataka bano bamuyambeko okufuula abazzukulu bize. Sijja kwogera bingi wabula kankutwale naawe ensonga z'abatakozera bireko obeewulirireko naye nga Nabbosa Joyce Ssebuggwawo era y'abakulembeddemu. Omukyala oyo simanyi Obwakabaka bwa Buganda kye bwamukola naye kinene biibyo. Okwebaza olw'obuwagizi bwewalaga n'otusasulira ettaka lyaffe. Sebo President jalo okutegeeza nti ettaka lye watugulira walisasula ssente nnyingi naye ffe ng'abataka wano tugamba nti liriiko muwendo gw'oyinza kuliteekako. Ffe twafuna ekintu eky'omuwendo ennyo gye tuli ate ne kibeera kya byafaayo President kye watukolera kubanga okumala emyaka nga 15 ensi yaffe eno nga abatufuzi b'amatwale bazze bajjajja bano boolaba ku nsonga z'ettaka babadde mu kufiirwa. Mu mwaka gwa 2023 sebo abataka batandikawo kwefuba okutuuka mu bazzukulu nga babatuusako obubaka obwekuusa ku nkulaakulanya mu mirimu n'okweggya mu bwavu era nga tutunuulira emirimu gyaffe gino egya bulijjo gye tukola obulimi n'obulunzi naye ng'ate sebo tutunuulira n'emirimu gyaffe egy'ennono gye twakola okuva obwedda okugezanga okukomaga abantu batono abakikkiriza nti okukomaga mulimu ate guvaamu ssente nnyingi nti n'olubugo kyambalo kya bbeeyi nti kaakati abatusinga okumanya nti olubugo kyambalo kya bbeeyi ate siffe abakitandika naye bali abe abakozesa olubugo kaakati abali e Bulaaya bakimanyi nti lugoye lugumu ate lulungi luwangaala ate omuntu bw'alukozesa abeera ddala nga abeera bulungi. Naye waliwo n'emirimu emirala sebe egy'obuwangwa gye twakolanga edda waliwo okuweesa mulimu gwa jjajjaawo Katongole era kye kyamutwala e Mulema kubanga mu bbendobendo eryo eri amayinja mangi nnyo ge basobola okufukuta ne bajjamu ebyuma. Oguna gwo mulimu abantu baffe gwe batalowoozaako nnyo nti gw'amaanyi naye bw'ogende kato wano sebo abantu baweesa bakola ebintu bingi nnyo mu byuma naki senga tuzzaawo okuweesa n'okukomaga n'okuluka n'okuwunda abantu baffe be baakolanga tulowooza nti ate tuba tugasseeko kinene kukendeeza ku bbula ly'emirimu ku bavubuka bano sebo abataayaaya mu bibuga ne mu byalo nga balinga batalina kye bakola oba batali kye basobola kukola ate n'abo abangi ennyo osanga batagenze ku ssomero mwe bagamba nti nno tebalina mirimu naye ate era tebakozeseka. They are unemployed but they are also unemployable. Tuba tulina kye tuyunze wakati awo sebo ate tukulabyeko ng'oli kugezesa okwo naye kati kukyali kugezesa nduza kuvuddemu ebibala nga okubiriza abantu okulimira ku ttaka ettono yiika nnya nezikendeera awo okulaba nti balina kye bakola babeera n'emmere basobola okuba akati ne kye batunda ne bakendeeza ne ku bwavu ne ku buyinike bwe bakola ki bwe balina. Netulowooza okitiwa President nti abataka bano nabo bakulu nnyo abantu bano b'olaba ekisooka basaasaanidde Buganda yonna abamu bali Buddu batonotono ffe tuli ekyaddondo ku kibuga abalala bali Bulemeezi abalala bali Kyaggwe abalala bali Ssese buli w'ogenda mu Buganda
abataka bano okulachi obasanga closer nawo bandi badde bankizo oba basobola okuyambako okutwala enkola eno maaso eyokunyikiza abantu nga bakola emirimu okufuka ekyo okufuka ekyokulabirako okufuka ekyokulabirako yesebo era nga tulowooza nti abataka bano senga bafunayo ettaka mu bitundu ebyenjawulo ne bakolerako ebyokulabirako ebyo aye nabo bennyini nyini ne bakola naye mbuuza abataka Museveni ayina bafunira ttaka bakufuna ebyebakolerako ebibafuula ekyokulabirako nga waliwo ettaka ly'embuga ze bakulembera lwaki sibyakolerako ne bafuukira ebyokulabirako balina ettaka ly'embuga bajjajjaffe lye mutuulako lye mukulembera ery'obujjajja lwaki bemukolerako ebyokulabirako ne bibeera modo farms lwaki Museveni ayina kubagulira ttaka mu bitundu gye mubeera mukolereko modo farms lwaki mweswaza kozi muli nsowole yaddala kirabika ebyogerwa nti Katikkiro Mayiga yateekako abataka ensowole buli mutaka avaawo nga waddala nga Katikkiro Mayiga ateekako omutaka w'ensowole anaamuwuliriramu nti ggwe naawe tokimanyi osi ggwe olina okubeerako kati byekugamba by'olina okukola kati nga bagoberera bye bano nabbosa Ssebuggwawo baatutte wajjo n'omuseveni mu State House kuba bakimanyi nti okuva edda nedda nedda obwakabaka buyimiridde ku bataka bano kati gino Museveni ali mu bbasa Ssebbula babere ba Yes Man gy'ali nga kintu kyonna kituuka kabaka twasobola kunyega twasobola kufuguma twasobola kuva mu ddoboozi nalimu era kyali mu kkola kati kubamalako buntu bwabwe nga ne bwogera ekintu kyonna twakyali ayinza kubawuliriza ne bataka mmwe mmwe mutubali nno tewali muntu yalasinkanya Museveni n'asigala nga ali kyekimu twali muntu yalasinkanya Museveni n'amuwa sente ne zimugwagawazibwa ne zimukulaakulanya bamaliriza bagenze ku byeyo kali nawe bajjajja tugenda bbala nga mugenze ku byeyo mukama ebika bingi ebirina ettaka nga mu mbeera kakati nga bwe biri ndi bali mu katuubagiro k'okuba nti balina ettaka tebalikozesa ate abantu abalala baagala ditwala newulira gwe ekyobusiru bajjajja munansonyiwa okubavumamu wulira ekyobusiru wali kyayogera ng'ali ku muzindaalo wakamala okugambako kennyini tufunire ettaka mu bitundu gye tuwangaalira tukolereko ebyokulabirako modo farms naye nkugamba nti ng'ate mulina ettaka lye mukulira ery'ebika ery'ebiggwa lwasi bye mukolerako modo farms labwavaayo n'agamba mbutu bangi tulina ettaka liryawo teririna kye likola ate nga mwagala mujja modo farm kati lwaki etalina kye likola si mukolerako lwaki namwagala Museveni abagulire ate nga mulina talina kye likola mbu abasatuzi bali muditwala lwaki temulikolerako ne batalitwala baganda bange bajjajjammwe balina obuyinza okuyita enkiiko z'abazzukulu ne mutayita bazzukulu nti bannaye bazzukulu mujja tusisinkane Mulema mujja abazzukulu tusisinkane wa tusisinkane Kyaggwe mujja tusisinkane wa tuteeketeeke wano ettaka lyaffe tusimbeko olusuku bwaguuga olw'ekika mwe tunaatemanga emmere ey'okutunda ku kibuga tusimbe wano omusiri gwa muwogo ogw'ekika gwe tunaatundanga ku kibuga tusimbe wano omusiri gwa lumonde ogw'ekika gwe tunaatundanga ku kibuga tusimbe wano omusiri gw'emmwanyi gwa kika yiika bitaano gwe tunaatundanga ku kibuga nebirayo mutuswazaswaza abataka mmwe lwaki mutuswazaswaza mugambe situlina ttaka lyakolerako modo farms Museveni lituwe mbitundu gye tubeera aga nja kulibawa nga naye Museveni ajjawo ettaka lyabawa bwemuvudde awo nti aye tulina ettaka lingi naye tetulikozesa baganda bange obuswavu nga bungi nga mweweebudde nnyo bajjajjaffe naye nabbosa Ssebuggwawo mukyala gwe onansonyiwa naye osaana ofe ng'ozunga osaana ofe ng'owunyeko osaana ofe ng'owunyeera ate nga buli bantu bakweka okukola toyinza kuddira kitiibwa kya Buganda n'okigabula bw'oti eri omusajja omutemu bantu mwe muli balikafiiri kati so batandika okuwuliriza jje n'Museveni kubanga abawadde ettaka badde n'obusente miliyoni abiri abazimbire ne ka Commercial Plaza
Chemugamba wataka mwale meduo kwe kunganyanga abataka. Nemuko wana kubazukuruba mwenti katikati nga uti ya wataka. Buli mutaka agamba bazukuruba mwenti tuge na kuzimbe chizimbe chobwa abataka. Nolecho tuwa galabu li muzukuru olita akasente. Tuweyo tuino omugabo gwe tugenda okuwaayo ogwa wamu. Tupete no omugabo gwe plaza ya abataka. Chemugamba chino chandiganyo kuvamu. Era muna sina gena kuziromba wa jeno Museveni. Nga muina bazukuru ata bazukuru waba mwe. Sente Museveni bazijamu naziteke uwe munsawo. Kati nazije uwe munsawo na agama tiyaba. Wada tinga sente za bazukuru waba mweze bazijemu. Mukama. I will make a contribution to the building itself. Era ya kuwa yo mtema kuchizimbe. Because me, I am a traditional person. Kwa nga zendi mtu wabiyabu wangwa. And I will show you how later. Eranja kubala ga inza kolantia oruva nyuma. So therefore, if it is tradition of the Africans, well audited. Bwechiba anga dalachabu wangu wa chafi cha chifirika, eranga chitambuzi duwa bulonji. Well audited, kuja mu. Nga chisenge duwa bulonji ne tuja mu emitemu ejite tags. Aha. So I think really this is what I was telling Her Royal Highness that we must maintain the essence. Chenalingamba na bagereka dituina okukuma echechi tuyamba omulamwa obo mulamwa of a rules based society okuba na abantu baffe nga tutambulira ku mateeka. Mateka agobujaja agasanide mu kiserecho. So I will be very happy to contribute. Yakwa msanyu fera oku uteka ketafari. Now that you have also brought the idea of using the engineering brigade of the army. Kati atero okuba mulese n'ekirowoozo ekyokukozesa ekitongole ky'amagye ekikyamagye g'eggwanga ekizimba. So that we can do it cheaply. Nti tusobola okukola omulimu ku ssente entono. Entonoko. Entonoko. So I'm very happy. So what I will do, I will tell my controller. Nja kutegeeza omutesitesi wange. To be in touch with you and see how we can help you individually in your areas where to have some model. So you become a model. Asigalenga kwatagana namu, okulaba anti muyinza okubera kuna byemutandika ebiyinza okubera ekyokulabira ko eri abantu baffe. Because that's how I struggled with those barara of yours. Why engeri yena generalwana muna abalalo. Abalalo bamwe. Abalalo baffe. They were very difficult people because they were nomadic. Bali bazibu ate bali batambula kuva mu kifo ekimu okudda mu kirala. But starting with especially 1966. Naye okutandika n'omwaka gw'enkaaga mu mukaaga. I had to fight with them to settle down. Naye nina okulwana nabo okulaba nti babeera mu kifo kimu. But also start modern farming. Naye ate n'okutandika obulimi obw'omulembe. And they have changed now. Naye kati bakyukidde ddala. But I changed them by also living in their midst right tura. Naye ekyo nateera nakikola nange nga ndi nabo ne mbabeera mu makkati. What I was telling them, I was doing. Kye nali mbagamba nga nange nkikola. They could see it. Baali basobola okulaba. So they have changed. They have changed. Kati bakyukidde ddala. Not ddala, but. But you say somehow. They have some distance to go. Bachi alina olugendo luwanvu okutuuka gye twandyagadde balage. Waliwo olugero lw'Abanyankole olugamba nti amazi gagaruka owishembeho. Ekitegeeza nti bw'ofumba amazzi it boils. Bw'ofumba amazzi gesera
But when you leave it, then it becomes cold again. Ni ate bogaleka atelaga dayo negawola. So I need to keep boiling them. Ni etago ku okusigalanga ninga afumba amazzi na nchali nabo. Now the I would want to work with you on the traditional myoga. This word myoga, which I introduced. Now the sack of the bataka, that's very good news. Sako ya mwe maulire marungi nyo. Ngenda kuteka mwe bukade 12. Ngenda kuteka mwe bukade. Akawundi kamuno bukade 2. Now the money for the transfer of the title. Ensimbi ezetagisa okuchusa ebyapa. Million 10 cargo bameka. Ezo ezili muwendo ogwo gwa million we 10 cargo. I will pay for that. Nja kuzisasulira. Tambuze. Senda sasula okuchusa byapachi. Byapachi byagala okuchusa era biddewa. Ebyapa bya ebyape ebya ebyebika bive mu manyaga gowe kikabidde mu manyagani g'abantu sinakitegeera ebyapa bya mbuga era bisigala mu manyaga kitiibwa nti omutaka mutaka kyeye nti omutaka mukalu so si mu manyaga omutaka aliko nti omutaka asegujja mukalu nti omutaka namwama omutaka namwama nkonge gisigala mu manya nti omutaka namwama kati jeno musomi nayagala babijje mu manya ge taito mu manya g'ekitiibwa babize babijje mu manya ga woofiisi y'obutaka babize mu manya g'obuntu agenda basula miliyoni 15 bakyuse amannya g'ekitikkiro babize mu mannya g'obuntu basobola okutunda ettaka liggwewo ery'obusolya Buganda ng'esaanawo mu magezi kati naye abawadde amagezi gano nti mukyuse ebyapa mubijje mu mannya ga kasolya then mubize mu mannya gammwe abantu obuntu abaliko olwobwo onoofa ggwe era nga bakyusa nga bazza mu mannya g'omuntu aliko ebyo ebyapa bibe erina kuba mu mannya ga kitiibwa kiri ekitikkiro buli ajja alisikira nga bwe liri nga kabaka bw'asikira nti ettaka lya kabaka naye nga si ettaka lya muntu ye nti Ronald Muwenda Mutebi wabula ttaka lya kabaka kabaka ono bw'avaawo kabaka addawo era lyeryo ettaka lyalina okukozesa nabboso tukoze bulungi obutagambika obuganda bugenda kusanawo nga tulaba naye tekijja kusoboka mulimba baggayi mmwe tubalaba. Byebyo be bataka baffe be bajjajjaffe beebo bajjajjaffe tuteeke abazzukulu bajjajjaffe ku nninga baba nga ddala bajjajjaffe ba busolya nga sinsowole lwaki bakola kino nga osaabataka tetumanyi mbeera gyalimu tetumanyi nawa gyali nabo tebamanyi saabataka waali mu kifo ky'okubanja saabataka bali mu babuguyaza bali mu balimbalimba bali mu batimba bbula babajje ku mulama gw'okubanja saabataka babeera awo basirike busirisi naye onooyo ajjajjaffe alabika ebigenda maaso tebimusanyusa baamulese ku mpaka kati mumanye muno bajjajja be baalese ku mpaka omanyi facial expression ekuwa ekikuwa ekituufu ekigenda mu maaso waliwo wano abajjajja be baleeta ku mpaka nga bagamba temulaba kye twakola oli ow'endiga temulaba kye twakola Looma nawe tujja kukikola kati Looma baamutta kaali katego kakutiisatiisa bajjajjaffe naye Katikkiro Charles Peter Mayiga otukoze bubi toyinza kungamba nti abataka batukugenda wa jeno Museveni nga tomanyi nga tomanyi nti Nabbosa ayiteyo mu nkukutu n'abatwala butwazi ng'obuyinza abujje wa Nabbosa okukwata bataka n'abatwala mu nkukutu abakuŋŋaanya ati abalinako buyinza ata abataka batuka bate okukkiririza mu Nabbosa kituukawo kiti ekyo bajjajjaffe abalina obuyinza bwa Buganda
abasala ochi Buganda cheri no kuba bafuse kisekererwa nete bajja kufuka ku mulembe gwa Femulimba era mugenda kukoma kubachaza mu state house mugenda kukoma kubateeka obatuza obawa buchayi nenga tebagenda kufuka kisekererwa bajjaja Femulimba jino Museveni kino okikozere eti tushimanyi mune mbajaja fensowole katikiro Charles Peter Mayiga bagenza ateka ko force free kubanga yagala abamuulira mbaga amandi bwe na gamandi wanjisebo kubanga chimanyi siya ino kubeerako bali abaddala baga amandi na gugambo tya gwe muzukulu ogamba ki kabagala aha abamtula maso ne bamugambe chigambo ti muzukulu badoga amati tabagala ayagala no baga amandi bwe na atumanyi no zena kuteka ko kubeero omutaka wano kuliza bengamba bebo abali wano mu state house netumanyi nti Buganda bujja kutereera aganyabo abaddala abataka gye bali era olunaku bwe lunaakya bajja kukomawo bakulembera Obuganda bwaffe bujja kuddawo ekirungi wano tewali kigenda kusengukawo bijja kubeerawo naye ate ku mulembe gwaffe tetugenda kukkiriza nsi yaffe kusaanawo nga tulaba byonna tugenda kubikola byonna tugenda kubinoonyereza okulaba nga Buganda bwaffe busigala nga w'amaanyi agira Museveni baamugese baamulimbye bwe oyita mbataka Obuganda ogenda kuba obusensedde nedda ssebo Obuganda yeffe Obuganda yenze komoni Muganda inzu ngo Muganda nze Buganda abataka nebona nebono bagulanya bagamba yesi yesi sebo nze chenasigala ndoza ku mutima kyekijjo kubano kuttaka lya Buganda nze no fa abantu ba bulijja abazukulu babo bajjajjaffe kyetunasigala tugamba kyekijjo kubano mbakabaka bwa Buganda tumuza tusangula mu Buganda waffe mitima gino Obuganda buli musayi naffe tulishimu ereyo munyoka chayi mwetiribu sakali bazimbire homanso building bazimbire komanso building naye kimanye nti very soon byonna bigenda kutereera mbagala nnyo mwenna abaliko omusungu bunnuma munda munze n'obuswavu nina bungi simanyi nabwe mbyogera mbantu nti jajjange nange yagenze mu state house ne bamuwa obukyayi ne bamuwa mbu komanso building n'asaba ettaka naye ate nga ayina ettaka lyatakozesa mbu bali bba kale n'otunuulira mukama bankuumire banange mweraba.